Nennia teniko kweteekateeka ekirala yaga sinirika kusala sina sente naye ng'essimu gyakutte ya bukadde bubiri nagamba butasobola kusala buhiya yakawezi ka mitwalo ekitegeeza busimu ya bukadde bubiri ebamu embuzi 10 bugayaafu nakwegayaalira na butamanya bukulu bwa ibaada ezo ffenna nga bwe tuba tukimanyi nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yali mulungi mbyanfuna sallallahu alaihi wasallam yali mulungi mbyanfuna naye yasalako ku buhiya engamiya 10 sallallahu alaihi wasallam yasalako ku buhiya engamiya 10 afdalu salawatullahi wasalamuhu wa barakatuhu aba yasala engamiya 10 nga kyekyokulabirako kyaffe olwate ffe ekituufu tugayala mu bintu bingi eri omukyala atasalangako nga yerabanga talina ssente obanga alabanga bba amumalidde saballa atuwa okwerwanako mu buli kyonna ekitegeeza eddiini ono omukyala imaamu ekibuuzo ekisooka simanyi bwobadde okyagenda maaso n'okutusibirira bijja tumala ebyo inshallah tweyanziza ssebo aga nti ndi mwana muwala nkolera Jordan nyambala mpale ze nkoleramu ya uniform mwe tukolera ndabwa bossi wange kuba bossi wange musajja ko n'abasajja abalala nze namulwa ntya imaamu era nkole ntya tujja kumuwa namula kikiri haramu omwana omuwala atuuse emyaka egifumbire okulabikira mu baami abatamuzira ng'ayambadde bw'atyo ekyokuba nti uniform si kyekikulu naye ate alaze ng'ensi gy'akoleramu at least eriraanye nnyo amateeka ga sharia kubanga Buyorodani ensi y'abasajja bawarabu betusuubira okuba nti bategeera amateeka ga sharia ekyo kyokola okifunamu omusango ne boosi wo tya nnyo boosi wo oli agenda okubeera boosi wo ku duniya boosi wo mu kabuli era nga ye boosi wo ku yawmul qiyama okusinga boosi wo ono wa wano ku duniya wokka kubanga bugenda kukyenkya ku makya nga takyali boosi wo ndoza tuba tetubitegedde butegeezi owekitiibwa Allah si boosi waffe eri yokka ne wano yeye tumwebalankanyako bwebalankanya ne tujja tulabayo baboosi abalala imaamu badde nga kyobusiraamu bonna okusinza ku mbeera mu empangaajira n'oyo bwemuvunaana bwe kiba nti emirimu gyo gy'ogenda okukola mujja akariziki nga gikujja ku ebiri wajibu mu ddiini ebyobwetteeka mu ddiini ebyo tegikyali mirimu biba gifuse kigemu kuba nolajja kuga nti naboosi wange gyenkolera tewayagala tusaale tumugamba nti tewali buzibu genda mu maaso hijabu eri wajibu mukyala hijabu eri wajibu ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminina yudinina alayhinna min jalabibihinna gwe nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba bakyala bo bawala bo ne bakyala bakkiriza bebikkirire bebutikire hijabu bijiribabu bulungi hijabu eri wajibu ku mukyala yabwatteeka yabuwazi omulimu gwonna ogukujjako engoye ze ez'obusiraamu gwe tegukyali mulimu kiba kifuse kikemu ate nekyerera omulimu ogubanga kubanga omulimu kyekintu kyokola kyotamanyi bbanga lyogenda kimalamu oyinza okuba agenda kukonayo emyaka 2 singa wadde oluganda nti agenda kukorawo wiiki 2-3 nti agumemu ako kayitewo tugende naye omulimu kintu kiwanvu oyinza okuza ojja gukolera emyaka 2 nogenda mu 6 ogenda mu 10 nno ng'ogyeko ebbanga imaamu nga bwewogezezaako ddikulambikira tetumanyi ddi lwe tusinkanana ate ekyo kikulu kati mu wiiki sezi 2 mu myaka egyo 2 egya kontrakiti yo bw'ofiira awo ogenda mugamba otya omutonzi wo kati agamba abadde abuza nkole ntya boosi omuwulire ekituufu oyambale ng'obusembe bukulagira bwe kigaana nga osaba Allah ayita omulimu omulala gwe ng'oguta eyakuwa ogwo akyaliwo ajja kuwa omulala alhamdulillah amin toyanza imaamu tekigenda eri eyo yekuma nali e Buyorodani kyembadde manyi nti bo bakitegedde kigenda eri bonna alhamdulillah baffe bankola ku mafuta petrol stations oluusi ennyambala office secretary office messenger nkola ku kisaawe kya nnyonyi batera okwambala ennyambala eyo alhamdulillah onaga nti mbuuza ku kusoma spiritual science abashiriki okusoma ku bikwatagana n'emyoyo
temuli shiriki kubanga owekitiibwa Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi yatuwandikiramu ekitabo ku mwoyo bakiyita Ar-Ruhu, omwoyo, era yatottula ebigambo bingi ku mwoyo. Yenno Ibn Qayyim al-Jawzi oyo yemumanyi gwe naakalaba yadda nnyo ku binadamu mu kikula munda mu alina ekyawandika ku mutima ogwo n'agusoggola nga ggwo omutima nga yatuuse ku kuwandika ku lulimi olwo n'alwogera ku lulimi kati si shiriki okuba nga okoze research ku bikolagana n'omwoyo n'omutima n'ebikolagana n'enzikiriza n'omwanadamu temuli shiriki. Ndowooza Imam tukigattire ddala naffe Abannayuganda oba Abaganda okutaganjula ebikwatagana ku muzimu misambwa. Sheikh Nkata alina ekitabo ennaku zino kyasomesa Abasiraamu ku muzimu naye kikutte abantu mu babiro naddala Bannabungereza abo kyawandikibwa Seeka Nuh Uthman Abu Najib. Ate Seeka Nkata yakisomesa mwana wange mashaallah khidima nnungi alhamdulillah obuweereza bulungi wabula waliwo okubitaganjula ng'obitaganjulidde mu balubaale n'ogulumiza kino n'ogufukamiza kino kyosaba obugagga bya shiriki ebyo wabula anoonyeza okunyweza tawhiidi we yeewala ebiri nga olwewala olubimanyi aba mulungi oba oliawo naffe abajja tugasa. Alhamdulillah. Sheikh, nina ekibuuzo, ndi mukyala mufumbo, omwana wange yasooka bannongoosa mulongoose naye bwe bamala okunnongoosa namala ennaku 2 nga sinnalaba sina bleedinga. Sheikh mbuuza nali nina okugenda mu maaso nga nsaala paka lwe nandirabye omusaayi oba ekyo kiri shaadhu kyekimu ku bintu bitatera kulabika washaadhu la hukuma la n'ekintu ekitatera kulabika tekiramulirako tasaala atasaala alindeko kubanga embeera emanyikiddwa ku bakyala balinga ye bali mu mbeera ezo baba bleedinga alindeko inshallah amikirizeko okusaala wabula ate waliwo alaba bleeding nga akumala omulongoosa naye ate nebalina ku 3 negwawo ye ngewegze katono ate oyo aba asaala aba asaala naye oyo nga amaze omulongoosa nataba kantu konna alindeko okusaala kubanga ate ageva gyalinaku 2 ya bleedinga nezino ennaku 2 azirike akikwasaganye lumu. Onaga nti nawola ssente zange gwe nazuula nansuubiza nayo yali riba gwe naziwola nansuubiza okumpaamu amagoba okunyongerako akasente azikomyawo ndowooza nti kino kyange ndowooza nga tazimusabye teyazimwolera ku nniya eyonyongerangamu wabula ndowooza olinamuga nti mu kuzizza inshallah nja kwongeramu zonna ze naba nsobodde. Aba riba alina emiteeko 72. Allahu akbar. Alina emiteeko mingi yeekweka yeebuzaabuza. Emiteeko 72. 72 inna alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah yabira ku bantu bali amale bazuukira kujja kuloza amajini gagamukute nga yesa atabagaye masagga yakasuka mulimuli dhalika bi anna Allah harrama riba wa ahalla Allah al-bay'a wa harrama riba. Allah tabaraka wa taala yaziza riba nakiriza okutunda kati riba olina okumwegendereza bw'aba naagala omuteeramu akantu akasiimo kikkirizibwa mu shariya nze mba nkuwoza akakadde n'okomyawo mu mbeera gye walimu olw'okuba nakuwola nga walina obuzibu n'oteekeramu akasiimo n'ogamba nti akakadde ko kaakano lina 10 kusiima mbutuufu wantaasa Allah n'ansasira n'empita mu kizibu kye nalimu ekyo kikkirizibwa naye ogambira wano wennyini tuteekamu nti nze nja kuzzaamu akantu mugambe nze sikaagala njagala zange zikuwadde wabula waba ayagadde n'akaleeta luli so si kateeka wano ku bukakulizo oba kwogera nako buli wakasinyako ebimaze okufuuka riba neziba si 10 bwekiti. Imama gye miteeko 7 tuli gitegeera 72 egya riba mumadalasa kati tugenda tutyanga tetubitegeera ogusembayo okuba omuti ng'ate mu ntegeera ekyo kinene nnyo ogenda ne mukaddewo
illa Allah obwe busembayo yadde naye nga riba mugazi ate ku mulembe guno olw'okuba nti mukama waffe sallallahu alaihi wasallam atulaga nti bajja kuddira ebintu bya haramu babikyange babikyusa amannya mu bubone bwa kiyama kati riba ali mu bifo bingi nnyo naye nga bamukwesekwese era ku mulembe guno okwegendereza kulina kuba kwa amaanyi bamukwekakweka ne bamukyusakyusa olaba nga atalina waawotumatuma amannya Allah akbar bane Busiramu bwakusoma kyekituufu riba oyo okumwewala tuteekwa kubanga kyetwewala tukimanyi saba Allah atuwe obudde obusoma eddiini ya Rabbi aga nti naffe ono atodde salaamu seeka naffe abasiraamu tulina overnight nga kyabuuza nsobola okwewaayo ekiro kyonna n'ensula nga nsaba Allah fe tulina ate abalala balina ya ayyuha almuzammil qum al-layla illa qalila wa min al-layli fatahajjad bihi ibaada ez'ekiro mu Qur'an Allah nga atugamba okusaala n'okusaba ekiro kanu qalila min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun ekiro bibakanga katono nga bali mu kusaba Allah basonyiwe wa bil ashari hum yastaghfirun تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون aya nyingi nnyo nga twagenze zisomboola mu Qur'an ngeziraga overnight nsufu ffe tulina overnight eriga nti ya ayyuha almuzammilu qum al-layla illa qalila Allah alagira nabbi sallallahu alaihi wasallam nti ekiro yimukako osabe yimukako ekiro qum al-layla ekiro yimirira kuyimirira kusaala kuyimirira kusaba tulina ekiteeza linnya lino lye litutawaanya oba kuba ndowooza y'isolaatu layiri okusaalako ekiro kitendo kyabakkiriza ye kifunwa nno Allah akigaba bugabi eri ogwo abasazeewo kifunwa kati okutuula nga tusaala tusaba Allah swala eyitibwa solaatu layiri solaatu tahajjudi solaatu lwitiri mu Ramadan neba solaatu tarawih lwakuba naite ezabalizo nzibuzibu zirimu ebintu byabwe ebirala kakati ndoze ekyo bana kyetuba tujjawo onakomewo no ku solaatu layiri kuba ensala yaayo nnambike bali basula sajja biyingiramu okuba music bakabudde ku kyakumanya jjajjange yagitanga mbeekuulu onaga nti bwensenya nga mmaze okufuna wuzu mba nkyalina wuzu yange bulungi okusenya kya buyonjo okusenya kya buyonjo wuzu bal ate bw'oba ogenda kufuna wuzu okubirizibwa nga omubaka batugamba sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ya Abi Hurayra lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salah wa fi ba'd riwaya inda kulli al-wudu bakubanga saakya kukalubiriza abantu bakibiina kyange nandibalagidde okusenya nga bagenda buli swala nandibalagidde okusenya nga bagenda okufuna wuzu okusenya kirungi nnyo oba olina wuzu oba tolina oba omaze tekirina akakwate ku wuzu nti kigyonona wabula kirina akakwate ku wuzu nti kitereeza olw'obuyonjo obulimu tulina bimamu bw'oyinza tufundiza byonoona wuzu kuba ndowooza ono byatamanyi kulaba nga n'ekyokusenya kyandiba mu byo ebyonoona wuzu ekimu kubiyita makubo abiri kyonna mu butono oba mu bungi wuzu ebyekuweddeko annawmu lamiq okwebaka tulo kimalako wuzu okulya ennyama y'eŋŋamiya kasibula ennyama y'eŋŋamiya oba tulina wuzu nina okuddamu okufuna wuzu afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat Allah ayogera ku ŋŋamiya eyo ngeri yagitondamu nebanga n'ennyama yayo bwe wegiridde ofuna wuzu n'ebirala ebyetaaga okusobola naddala nga tusomedda ayinza okutwadde dakika 10 akolaki alhamdulillah Allahumma amin kyambusiramu imamu omuntu okwagala nga alina wuzu n'obudde obutali bwa swala kikubirizibwa nnyo okuba nga abeera ne wuzu obudde bwe bwonna era nga bwe muggwako afuna wuzu endala yadde swala tennatuuka eswala weeri oba teriiyo oba naye oba talinayo swala nabbi amulota ng'ali mu jjana twali Madina nabbi n'amulota sallallahu alaihi wasallam ng'awulira Bilaali mu ruumu eddako
kati bagenda okusala salatu subuhi jukira nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yalina mu wiiki mwabangamu olunaku nga vunula birooto nga banyumiza oluusi byaloose mu wiiki nabwo ne baleeta ebyabwe n'ababuulira kati koolwo yatandika na kya Bilal yali amuloose nga amuwulira mu jjana ng'ali mu ruumu eddako kwe kumubuuza biki byakola ani abuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam abuuza Bilal kyanjawulo ki kyolina okusookayo banno mu jjana nkuwulidde ku next room awo n'amutegeeza radiyallahu anhu yetaggibwako obuuza okujja nga weemugwerako wafunira endala abazzaawo mpya ekitegeeza nti buli lwe yagendanga emmanju yafunanga wuzuye budde baswala basubaswala ne wawuliramu obuufu obulaga nti egenda muggwako ng'ateekateeka amazzi olumuggwako ng'azzaawo ate bwe yamala ng'ogifuna ng'afune asaleera akabbiri okusaba Allah wuzebeere entuufu radiyallahu anhu oyo bamutanga Bilal ibn Rabah yali muddugavu nga musajja muddugavu kagongolo radiyallahu anhu basahaba nabaddugavu bawerako ne Usama bin Zaid yali musajja muddugavu bulungi ddala kagongolo Thabit bin Qais radiyallahu anhum jamia n'abakyala nabo mwe bali abaddugavu ate nga bafuna ebifo ebyokumwanjo ate Bilal ekyakumwanjo kifunika ekituufu omukyala abuuza mukyala Nashiba is there any limit on time of a sunnah prayer after farda prayer simanyi nti dhuhuri eno bw'aba agimaze sunna eziddako oluvannyuma lwa dhuhuri zirina obudde obukomeke ezirina obudde obukomeke zirina obudde obukomeke si kusalira wonna buyagala nti dhuhuri bwe ggwata aleke kuddayo kulya kyamisana nti bwe naba nfunye obudde obulala ajja kujja nsale adde mu baadiya adde mu bibye zirina obudde obukomeke zirina obudde obukomeke ono asaba imamu kumuunya sunna ezo zandibadde zisalibwa mu kifo weesaalidde swala kyekyandisinze bulungi wabula bw'oba togenda zizzayo mu ofiisi kubanga zizituwa nnyo nga teziri mu muzikiti eswala zonna eza sunna ng'ogyeko tahiyatul masjidi za bbeeyi nga tuli ku muzikiti eza sunna gye ziva gye ziraga ng'ogyeko tahiyatul masjidi za bbeeyi nga teziri ku masjidi olw'ensonga nti mubamu kabandabe temubamu nti ndabidde ku gundi oba ogijja ku ntubo ya mutima kati obanga n'osala ng'ozzeeyo mu ofiisi yo oba mu katale ko oba mu nnyumba yo olutuuka ky'osookerako ye mwami akola mu ofiisi mukyala akola mu katale n'abalala nti bw'amaliriza farudo yeeno mu masjid addayo ku ofiisi enniya ye anoonya kisinga bulungi nga yakatuuka mu ofiisi asale baadiya ya dhuhuri ye so si kutuula nsanze baleese emmere kamala ogirya ndabe ne program yadde ku TV kati ate ndyoke nsale baadiya nze yeekengedde nga ku ofiisi nadduse mu meeting ndowooza nze mbimalirize eri yalina ebizibu tweyanziza nnyo imam barakallahu fiika ono asaba mutemera mu nsala ya swalatul kusuufi al kusuufu yeswala esaalibwa nga omwezi gusiikiriziddwa oba enjuba omwezi omuzungu akiyita solar kituyita kusuufu ate omwezi ye luna ate fiye khusuufi ne kusuufi naam bwejanga khusuufu eba luna guba mwezi bwejanga kusuufu eba solar eba njuba wabuli abakabonera akalaga nti Allah munyifu bw'olaba ng'omwezi nga gusiikiriziddwa oba enjuba manya Allah munyifu era byatugaa nti fa idha ra'aytuma bwe mbanga mubira fa idha ra'aytumuhuma bwe mbanga mubira byombiriri ebyo nga kuliko ekisiikiriziddwa oba omwezi oba enjuba fafza'u ila ssala mwanguyire nnyo eri ssala wal istighfaru wa tawba wa du'a kwenenya kusaba Allah basonyiwa n'okukola istighfar kubanga Allah bamunyifu ensonga endala ku bintu ebyo byombiriri kusuufi ne khusuufi biyinza okusiikirizibwa ne tutabiraba biyinza okusiikirizibwa nga balina obiraba bali mu gayanja ate eri aliyo biyinza okusiikirizibwa nga balina enjuba yonna eyinza okusiikirizibwa yonna oba oluusi eyinza okusiikirizibwako hafu oba kakwota si buli kaseera nti basiikiriza kyonna lumu oluusi basiikirizaako ekimu
oluusi kyonna oluusi kwota. Naye lwakuba ekyenjawulo ekirimu buli lakamu Al-Fatiha emirundi 2 n'okugenda ku maviivi emirundi 2. Awo wali enjawulo. Tugenda ku maviivi emirundi 2 mu laaka emu n'Al-Fatiha emirundi 2 mu laaka emu. Ekyenjawulo ekiri awo. Naye mu butuufu bw'obirowoozaako si kyangu kyagikusomeseza wano n'ogitegeera. Erina kuba ddarusu yaayo. Erina kuba ddarusu bingi oba olio bye twetaaga okutegeera ku swala ez'enjawulo. Insha Allahu tabaraka. Omukyala wagambye biramulwa biki ebyo? Essanda tetuzikola, buli omu aba nasanda ye. Entaana esobola okubeera emu lwe Uhudi yazikako abantu 57 mu Kabuli emu. Uhudi wabula si mu ssande emu. Si ssande emu. Yazikako abantu abasukka mu 5 naye era ng'akulembeza ab'ebbeeyi. Ab'ebbeeyi asinga ku Quran yasookayo wansi. Nedda teba wansi. Baba ne zikabini. Kakati ekiri mu kuziika mu ntaana emu tulowooza nti baba baliraaniganye era buli omu aba ne kabini ye. Tuteeke genda eri nga mpuku. Nebasiteekako olubaawo nitubawo akadongo oyo omu. Kakati netulakyalinayo waabwe namba lujega nakunkunye edda naddako awo netuteekawo olubaawo netukuba akadongo. Ddala Kamaani najja wano mawejje tuteekawo olubaawo tusigako akadongo paka we tutuuka wano ku Luseenyi atanayiga kwaziina netusaako olubaawo. Naye so si nti wansi eri era oli ewa Quran tesaaga imamu waabwe eri maaso asigala nga naye buli waba mu kabini ye so si nti bapange ng'ebitabo weetu oba enkota z'amatooke. Era otuba tunaaziika mu ntaana emu abasukka mu omu walina okuba abakugu ba fiqhi tunnyonnyola enkola yaabyo. Kati olaba eyo ensobi ebadde y'amaanyi ey'essande emu abantu 9. Kati bwe kibatunulidde okimanyi kireka mayiti zaasiridde nnyo n'obufuka butini era kisigala kyekimu walakade omuntu asigaza ekitiibwa kye mufu oba mulamu. Binadamu asigaza ekitiibwa. Eno sikeza nga ayina egundi ye kabini ye n'essanda ze tetubagatta. Bino nno nze ku saidi yange imamu binnyongera bbanja lya kusoma ddiini eno kuba byetaaga bino buli musiraamu abe abimanyi. Teri kyenkana kusoma ekituufu kiri nti embeera naagituusaawo nga gw'oliwo Hussein Kaabunga n'olyoka musiraamu omu teyakubako essimu ng'ali mu lusuku emmanga kuziika yajjira mukazi nga mpitirivu okunyirira kumbe ab'omukyalo eri ekizibu kye baafunye kyakunaaza. Ono lwafuutuka mu Moroka baamusikirawo ne bamuzza ebbali. Sheikh Allah akusaasidde we bali kujja ekizibu kye twafunye kunaaza. Kumbe bali yadde gaga nimusooke mumpa akadomola ka wuliyo yadde yali agiina ng'akkirira mu lusuku emmanga eyo gye yakubira amasimu eno mu kibuga bamusomesezaawo. Era bagenda bitabula tayinza bituukiza. Kati bana okusoma eddiini yaffe ntukiyiga kikulu. Si nga batusomesako b'omugenzi bamugolole bulungi. Subhanallah. Omufu yafa n'alwa mu nnyumba yamuvuka mu wulu. Maskini. Kati yali mulwadde ng'omanyi omulwadde abawulira empewo neyeeweta neyeebikka n'ajja afa. N'alwamu n'akala. Bano bagenda omutwako nga yakalamba. Oba ne bagamba nti n'omugolola. Ne bagezaako omugolola ne bigaana. Baleeta amazzi agabuguma ne bigaana. Baleeta agookya ne bigaana. Kati omu ku bo n'agamba nti tuleete embazzi. Asaaga. Ba amagulu gano amaviivi gano geegolole. Ba omugongo gwo gwegolole. Kubanga alina okuba nga yeegolodde. Naye nnyina baamugobawo. Nnyina anyumyaga nti yalinga eri mu lusuku ng'awulira embazzi ku magumba g'omwana we. Kati ennyama gye wasoose okuyira amazzi agookya. Bw'ogigattamu embazzi oba baabonyaabonya omugenzi. Oba omugenzi yalina amazambi amangi wa Allah we. Oba kiki ekyali awo.
basukka ne bamuwa olwejjo lw'amazzi. Allahu akbar. Kati bagenda omumazzi omukuba embazzi ng'ennyama yonna eyiise kubanga yayidde. Kati ne bagenda omugolola nga buli wamu wayiika buyiisi wati wayiika buyiisi wati. Olidde. Naye nno nga nabo bano bamenyeka ne babonyabonya omugenzi ng'ate akantu kaali katono bwe kati muleka bamuzike nga bw'ali. Anaagenda atya mwana ndaani tugigaziye. Tugisima kusinza ku ki kyali. Bwe bigaana tugireke tuteekeyo buteesi. Naye so si mukuba mbazzi. Kubanga nga bw'otasobola mukuba mbazzi mu bulamu. Tolina gimukuba mu kufa. Kakati muganda afa wangadde nga mulema. Amagulu geefunya. Era nabo bagakuba ne bagakutula. Kiri haramu. Kantu kaali katono nnyo ne babonaabona n'ebyoto bafumba amazzi. Ne babonaabona n'embazzi kwata. Nnyini ogamuyira goloza bote gabuute. Gamba okukuba embazzi. Mwina gagabana bugabanya. Okukuba embazzi esobola eyinza okumisinga n'ekuba mu mwanya. Baakoowa baamenyeka naye nga kantu kali kusoma. Gy'okuma okusoma gy'okuma obutamenyeka na ddiini. Obutasoma eddiini ekumenya. N'okoowa akantu akandibadde akatono k'otegerera mu sekendi 2. Kiyinza okutwala ennaku 4 oli kwako kamu. Onaga nti assalamu alaikum wa rahmatullah Sheikh. Era k'emu yawiitiri etegeeza ki? Era lwaki ebintu bingi birimu even numbers. Even numbers bikyate. Yawiitiri anti era. Ya even ate. Omuwendo gw'ensusuuba. Guba even nzisa aliyo. Tuzana ningenze muwuzi bwe babisomeseza. Ogenze kusaaza Juma. Kakati awutiru esokerera inna Allah witran. Allah aliyo omu yuhibbul witr. Ayagala nnyo omuwendo ogwo ogumu. Emu, 3, 5 yensonga lwaki yatukwiza nnyo eswala ez'ekiro zibeere mu witiri sallallahu alaihi wasallam. Naam. Alhamdulillah. Onaga nti bukwakkulizo ki ku kwenenya obwenzi? N'ekirala eswala za sunna bazisaala mu lwatu. Ebibuzo bye bibiri. Obukwakkulizo bw'okwenenya obwenzi tusaba Allah atukingiriza obwenzi ya Rabbi. Atukene tujja mu duniya muno nga twesambiza amazambi ago. Allahumma. Ebyaseerera bitusonyiwe. Allahumma amin ya Rabbi. Esookera ddala ya ayyuha alladhina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Sooka okukakase nti ovudde mu mazambi ago tugenda gaddira. Olw'enenya kasooka kumalirira butaddira bimaze mboneredde. Naye ate okwenenya wiiki eno wiiki eddako n'oddayo. Mwezi guno mwezi oguddako n'oddayo. Awo tewaba kwenenya. Imam al-Ghazali yakiyita at-tawba kitegeeza ar-rujuu ila Allah. Kuddayo eri Allah. Imam al-Ghazali n'agamba nti kibanga omuntu yadde avuga hayiwe ng'abuze. Najja afuna amawulire n'aweta emmotokaati. Nakola U-turn. Tawba kitegeeza U-turn. Badde nvuga ngenda wa shaytan kati Allah wankomawo. So si wakaweta U-turn. Ate n'oddamu n'okola U-turn endala nti atoddeyo. Waliwo obuzibu bw'amaanyi. Kakati obukwakkulizo bw'okwenenya ezzambi ly'obwenzi Allah tusaasire ya Rabbi. Esooka kakase nti olivuddeko. Ekyokubiri ebintu by'obadde oyitamu okugenda mu bwenzi. Nga akhlaq okwetaba mu bakyala, amasimu gaabwe b'okulagana nabo, omuwala sekuyitale, office messenger muwala, abuli akukolako muwala yenna. Ate ng'okimanyi oli munafu omutima, sooka obisembezeeyo. Ekirala ky'olina okumanya nga okkakkanya amaaso. Amaaso gano kikulu nnyo. Ezzambi ly'obwenzi litambulira nnyo ku maaso. Kutusindika mu nsobi y'amaaso ago gakola kimu. Ezzambi ly'obwenzi litambulira nnyo ku maaso. Kyava tugamba Allah tabaraka nti qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfadhna furujahum. Surati Nur. Gamba bakkiriza abaami bakkakkanya amaaso. Sheikh waffe yatugamba nti waliwo ennyingo ezi ezikola zitya mu aya mulimu ennyingo 2. Ennyingo esooka okkakkanya amaaso. Bw'okkakkanya amaaso gano naye ebiyungo biri bikkakkana. Amaaso gabeera mu bbanga naye ebiyungo bibeera mu bbanga biti. Bakulalambalako nabyo biralambala. Bw'ofuga amaaso nabyo bw'obifuze. Omwami yenna gy'ava yenkana kalunsambuli ali mu maaso. Togenda kuva ku kkola ya bwenzi nga amaaso gali mu bbanga gatangalira. Ate nga n'abakyala beesomye okwambala. Ate bwe bakole ki? Bwe bakole ki?
waliwo ogulanga okunuga nti ndowooza yeerabidde sikaati yagirabidde yagidde mu bulawuzi yo. Bati yagirabidde era yabyambalidde ggwe. Ati gomanyi oba amaaso galalambaza. Omuntu yenna ayagala okukola tawuba y'obwenzi mu byonna kyalina okusookerako maaso. Kubanga egalengera agamba nti nze ono siyinza mumuleko. Maaso bwe ganakkakkana n'ebiyungu biri by'otegedde bijja kukkakkana. N'omukyala naye bw'atyo waqul lil mu'minaati yaghdudna min absaarihinna. N'omukyala akakkanya amaaso naye. Nga ku lwaki nedda. Era naye bwe gatakkakkana amaliriza era naye agenze mu bikola byabwenzi. Anti alengera American Haiti olulenzi olugogo. Balengedde bali bamaaso bagakakkanyiza kati aba era ajaba sheitani gye muyambako okuleka ngani agakakkanyiza era bonna basinkana bibamu. Sheikh bamuyita Muhammad Mutawalla Sha'rawi. Musajja Misiri. Allah yamusoma ku musajja wattu. Yali mulungi mu tafsiri. Yagamba nti oba otambula mu luguudo osanga abakyala emikeeke ebiri teri bwa kusatu. Ogenda kusanga abakyala aba Nabi Musa alayhi salam, osange n'abakyala ba Nabi Yusufu alayhi salam bokka bosanga. Yagamba nti bebaluwa ojja kusanga omukyala nga mukazi wattu ekyamujja waka alina ebizibu nga yandibali tabungeeta nansi. Oluusi nga ebizibu yagenza okumaliriza nga gwe gy'obimala naye nga ebyo tajja na maaso go. Agamba nti webwabanga omusanzi weeyisenga Nabbi Musa alayhi salam. Yayambako bizibu bye balina nga talina mu kigendererwa kirala. So nga Musa yali muvubuka muto, n'abawala bali bawala bato bijuujulu balangi bakubini byaffe bakala langi ezaffe empangise bazigula mu bukulu mu ebizigo. Kakati naye yeeyisa embera y'omuntu w'eddiini era sibo mukulu omukyala omubalagavu oba si mubalagavu bw'ajjanga mu maaso go ng'alina obwetaavu gy'oli ng'obusobola weeyisenga Nabbi Musa malako obwetaavu buli akanamba k'essimu kaleke tetukeetaaga okusooka okumanya omuziro gwe yeddira si kulanga yenna kyeyune nga nze kyeyune sente zange ne zifiira ate akusooka okumanya omuziro si kulanga sente ze zifiira bwe. Omukyala w'omuteeko ogwokubiri owa Yusufu warawadatuhu allati hiya fi baytiha وراوته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. waliyo abakyala ngagula ipenso powder nga bigulira gwe gwatamanyi nakwetegekere okuva ewaka nze gwatamanyi nasiba byasibye ku mubiri gwe nabinyeeza nga takumanyi nayingira takisi. Obanga omusanzi weeyisenga Nabbi Yusufu alayhi salam. Weeyisenga Nabbi Yusufu alayhi salam yamwetegekera n'amwekolerako. warawadatuhu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwab. Buli kimu nakiggala naye Nabbi Yusufu alayhi salam n'asimattuka waawo. Bwe batugambye Allah batulaga mu Quran omuli mu Qasas, omuteeko gumuli mu Qasas, omulala guli mu surati Yusuf alayhi salam. Imam tweyanziza nnyo mu bufunze ddala bukwakkulizo bwa tawuba eneetuuka buli bumeka Imam era buli butaano. Obukwakkulizo bwa tawuba buli butaano. Tawuba kuba kati eno badde ku bwenzi. Ezambiri. Obwenzi bulina tawuba yaabwo na buli zambi lirina tawuba yaabwo. Waliwo nedda waliwo ebimu nga bijja kweyawula. Ne wabirawo waliwo arukaanu ne shuruutu gaawukana. Empagi za tawuba n'obukwakkulizo bwa tawuba. Naam. Kakati shuruutu obukwakkulizo ezo ziyingira buli wamu buli tawuba. Buli zambi tawuba yaalyo obukwakkulizo bwonna buba bwetaaga. Arukaanu ewamu tezibaayo ne wobeera mu swala. Shuruutu z'esswala zitambula esswala okuletandika paka leggwa. Ate arukaanu zo tezitambula. Kati alifaatiha mpagi rukunu. Naye buli kaseera waliwo alifaatiha buli wamu. Erina wejjera n'ekoma. Naye shuruutu zo zitambula mpaka nga okutula mu kibula akakakkulizo. Paka esswala wetandika paka weggwa katambula n'esswala tekavaamu. Kati ne arukaanu mu tawuba zaawukanamu naye shuruutu ze zimu. Ebyo tugenze bisoma darasa. Shuruutu zo zisigala ze zimu. Shuruutu zisigala ezimu arukaanu zijja zaawukana okusinziira ku kati omunywi wasigala tawuba ye yawukana. Anti bw'oba onywa emino 2 olunaku tokkiza omuvaako omwezi okufa. Ogenda osaana ddaka 18 n'agenda ku 15 n'agenda ku 10
najja kwetanga n'owenjaga bw'ogimujjako lumu omusse kubanga olaba ne mu makomera bagibatwalira anti ajja bafaako kati bano abamusira balina okusala magezi simanyi addicted ku njaga bweyimirizibwa lumu mubiri gwe mumusse basala musale ne bamusala paka tawuba zaawukana naye waliyo shuruutu ezo ziri 5 obukwakuliza olina okujjula tawuba okubaawo naye ogwo omusomo mulamba etuyinza guwambalira ssaawa zino alhamdulillah omukyala Mariamu Nuuhu mu Thuraya zira media twafunye obukwakuliza obwo waliyo omusomo ogwo twagufulumya obukwakuliza gye buli omusomo ogwo gye guli kireza abyetaaga wuliziganye n'abakulu ffenna tubyetaaga inshallah yabbi atuwe tawuba amiina tannatutwala watuubu ila llahi jamian ayuha almu'minun ffenna teyalekayo n'omu Allah la'allakum tuflihun. Amina Haruna tukulamusiza Shaka Jibril Abubakar Mungonge ali naffe Mariamu Nuuhu Nabbosa tutambudde naye Princess mugwe yamuzaala bambi badde nti wewe wafuwe na mulanda Hajar Elias n'abalala saballa atusasule kisinga bulungi Kizito Ali salamu alaikum emiyo gy'ensolo nagyo gitwalibwa oluvannyuma lw'okufa gitwalibwa era nagyo gijja kunnekuya omulekenya bagenda nabyo byakuzuukizibwa oyaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba Allah badira agamba ebisolo nga bimaliriza okukolebwako emirimu okusasulaŋŋana bifuuka ettaka naye nga bwe kimu kisasudde kinnaakyo gyakitomera nekikikulamu ejjembe kyakitomera liiso negyo emirimu gitwalibwa negiterekebwa era kuya omulekenya gigenda kudda nagyo nze nfunyemu okutya kwa kulyaza amaanya bw'eba ensolo egenda kusasula ginne kakati ssula ze yali azaamaanya amuza olukumi olulaba olwa Uganda kati nti lunafu kukiyama odduza lugenda kuba billions ebintu byakujjako ng'obifuna obufunyi wano obanga sasula billions and billions bw'eba ensolo egenda kusasula ginne eyatomera nayo bagitomere ku olwo bitenda na magezi nno hala bikola nga tebina magezi lunaku lw'amabanja gulina kusasulwa tewaliwo kisolo kigenda kufuuka ttaka okuggyako nga kimaze okusasulwa oba okusasula wonna obulyazamanyi bwe kyakola ku kirala olwo abantu tuli ku ki olaba osanga akaana ka mwezi gumu kalina waya mu nnyindo kalina waya mu matu tekategerana biriwo bakasaza ekifuba bakatongoosa mu mutima nogamba olaba ono abagezesebwa bwati nga tena zambi naye tajogangako Allah teyegombangako naye olwaffe agenda abamujoga ku makya ne kawungeezi buli kanaku omwezi ne gugwalira omwaka ne gugwa wali tugenda kumuddawa tulina kukozesa kakisa nga tukyali balamu okwetondera Allah n'okusootinga out amabanja gaffe wakati waffe n'abantu okyalina omusolo ogumuwa olukumi lwe oba 2,000 ze oba 5 ge wano ku duniya ena ekikunyisa imamu nti wano osobola okwogera ne mwami Shafik sente ezo nga kyekituusere zimbuzi nsonyiwa so nga takadde kaali ate wenda kubaayo ebyansonyiwa biyinza obutakola kuyama teriga nti kati kale enkusonyi egenda ate eri ebyo biri wano ku duniya akakisa wano tukyakalina abasinga tuzanyiddemu buzanyizi abamu tufudde abaazirabira sereza muno zisirikidde musajja omu bwe yali nayogerako naye yaŋŋa nti ku nsi kuno omuntu tagenda kusonyiwa mu banja ku duniya ne bw'aba akwanya emitwalo egi ate aba teyeerabira buli lwatuuka ku bukya nandiridde kanyama naye musajja yamira emitwalo yange egi bweyita watunda amasaati n'agyegomba saati eno nandigenze nayo naye gundi yazigaanira kumbe zonna zinaagula ebyo byonna ebyo kati mbye nayiga kigambo omuntu kubanja wallahi tusaana okisootinga out nga bukyali aba ayina ebbala ku mutima saballa ate okwetereza nga tukyalina wakakisa akeetereza yabuziza eswala za sunna tuzisalemu lwatu oli watawuba eswala eza sunna zirimu emiteeko waliwo ez'olwatu n'ezakaama kati nga qabliya baadiya tahiyatul masjidi zakaama waliwo n'ez'olwatu duha ya lwatu duha yakaama waliwo ez'olwatu nga zillayiri zitahajjudi qiyamu layiri tarawiihu waliwo ez'olwatu ez'ekiro za lwatu ez'ekiro za lwatu
okujjako zino ez'ekiro nga baadiya ne qabliya ezo zakama. Bino nno byonna ndowooza bitutuma kusoma ddiini kuba twandisanga omuntu nga ali ku baadiya ya dhuuri ng'ali mu lwatu nga Qur'ani ekaba mu masjidi nti ye ono subihi yamuyiseeko zakama. Tufeeyo nnyo eddiini okugisoma. Ismail asiimwe aga nti salaamu alaikum, here is my friend, he want to change and become a Muslim but his father don't like it but the man is serious. Oluzungu lunneme luno. Akola atyo ono kitaawe gwalemesezza ayagala kusiramuka, kitaawe endooza amuzaalukuka. Tewali buzibu asiramuke, kitaawe amuzaalukuka mute. Tewali buzibu, tewali buzibu, ajja kugenda mu baganda abasiraamu bajjamu budaabuda. Ekyokukyusa eddiini nga ategedde ekitangaala we kiri tibina kakwate na bakadde. Ekyebbeeyi obusiraamu tebuwa omuzadde ekitiibwa ebitagambika, era tewagenda kubayo kigenda kuwa muzadde ekitiibwa nga busiraamu. Naye wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, bwe kijja mu bikukolagana ne Allah mu kumusinza togenza n'ogondera bakadde. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, niyo muguleyo kacere n'akanyama n'engoye bibeere birungi ebyo. Mwami Ekobowaamu omuceere akalye akanyama akafune mutwalire naye bikolagana n'okusinza Allah tewali bagondera. Tewali kakwata awo tekaliwo. Naye ebyeduniya bino muwe buli kimu alye. Tetulina mukisa gugondera musadde atuganye kusaala nti mwami Kalooli eswale muyisa bubi kanjireke kanjiveeko, ogwo tetuguyinaawo. Mwami Kalooli kimukosa nnyo mutabani we esooka okusiramuka, tetuteekwa kuwuliriza muzadde. Ekituufu omuzadde yennyini eyamutwa ye Allah. Kati konsiteri yatwagala kwenkana Allah. Bwe tuba omuzadde twamulabira ku Allah ate tuleke mu biyita kusukka Allah tabaraka wa taala, olina kusiramuka. Ekituufu kiri nti ku ntandikwa bijjamu okalubiriza naye neeyisa ennungi eneddako inshallah ajja kutugondeza Allah inshallah tabaraka wa taala. Ono erinnya katulireke nga bwe wakyogeddeko. When one dies, it said there are three things that he or she accounts for. One being a righteous child. If he did, kiri kitya mu bigaso omuntu nga Allah amaze okumujjulula Imam lunyoloseka righteous ndimanyi digani kanveeyo righteous child kanzire waffe Mengo tewali buzibu. Ono ya omuntu naye olungeza nga luli Mengo wane Uganda olayogera olungeza nga abe Mengo abekana simanya olungeza nga nabagereka bwana kituufu Katikkiro nga yalusitukiddemu toddukawo ate magulu nyondo accent yonna bayonka nnyonga kati onsindiseewa yantonde
asakaliko entayinze kali edduwayo gyesomerere omuntu wo obudde bwonna nze ng'oŋŋamba otya nti nyimuka ensala ebbagi nze ekyerina omuleka ebbagi olaba yaweerera era bwe mmala wenti eswala yange wenti oluteekayo emikono nga tukolerezaawo kabaani awo ate akabaani kaki eyambuka etya olwo okwambuka wa ewa Mungu munafu nnyo bwatu yeetagisawo nnyo siginozi tezibula intaneti yani netiwaaka yeetaaga eyo alina obunafu bwenkaniddeawo nti kati netiwaaka kitisimulira bulungi ebintu biganya okwambuka siginozi ebyo si Allah oyo aba kyali Allah tabaaraka kakati obuzibu buli awo bajjajja baffe bakola ebintu ebyo bambi era kwe kumanya kwe baalina era bwe tebalina buzibu naye oluvannyuma lw'okusoma okujja nga kugaziba ate ffe tujja tukuba ekifuba oga nti nno nabbi yasoma bw'ati sallallahu alaihi wasallam nti ate nedda nze nakula ndaba bino wali obuzibu buli mumutubuzaabuza ffe baani mwe bannamadiina nasomera gindi bwe mukomyewo temutugambye bino byotugamba kati muzibuzi ne mwetaba mu bikwekweto byaffe biri ebyenkola enkadde kabaasa butakuleyo munatuwa ekyokulya naye emakka ne madiina kumpi buli swala basaajja abakuba bakusoma dduwa zandiwedde waawo kakati ekituufu kiri nti bwe oli oba ebyadduwa byayagala gongera ekintu eki ndeeterayo olunaku lumu nga nabbi sallallahu alaihi wasallam omusomesa w'eddiini asooka atudde ne basajja be bakulezeza nti leeta amannya leeta ekitabo lisiti Abdallah Nakayongo Allah maghfira wa rahmu Zakaria Misotefa Allah maghfira wa rahmu Zakaria Misra Allah maghfira wa rahmu Al-Fatiha Amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah nabbi atuddemu abali awo ne Abubakar ne Umar kakati al-qurunul mufaddala emirembe egyasukuma ku mirala giri esatu ogoba sahaba abalaba ku nabbi sallallahu alaihi wasallam batabe abalaba ku basahaba batabe abalaba ku basahaba emyaka 12 bisatu ekitali awusidini bano kibatakola bano babubuze emyaka egyo 10 2 3 kubanga egyo gyemireme kwe tuteekwa okulabira nabbi yatugamba sinze khairu nnaasi qaruni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum abantu abasinga ebbeeyi mu kutegeera irimu mu imaani mu kutya Allah bempangadde nabo n'abanaddirira emyaka 3 abo bakyasinze okutegeera eddiini kye bataakola ffe tukikola babubuze kulabira ddala nti nno eno Qur'ani gye nsoma Imam tulisiza ku mmere abantu balidde tuyunza oluganda mu mukolo gw'edduwa yabikubiriza yennyini sallallahu alaihi wasallam ataimu taama mulisa abantu emmere yabalisanga ye tebalisanga tulabye nti yasalako n'engamya 10 kuliisa kiki okusala engamya 10 ennyama ebayiye mu nyumba ogenda gyekola kwa yaliisa abantu yaliisa bw'ati okuliisa abantu ibaada tuliisenga bwe yaliisa okuyunga oluganda waliwo ekikubiriza okuyunga oluganda ng'eddiini y'obusiraamu aya mu Qur'an ahadithi bingi nnyo nga bikuza naye lwaki tuliyunga mu haramu ate kakati obuzibu buli nga mpa ku nsonga eyo bino abantu abasomye ebirala medicine law omwana mu famire asomye law bw'ayogera ku kikwagala ne law teraddamu kwogera kigambo neki kisaawe ki kati ate gweyogera obimanyi naye kiti waabwe abakimanyi nti asomye ku ddiini bw'ayogeraga totuyirimulira twala gendo yirimula eri mu banno tetwakula tulaba bino so nga teri mateeka tebamugamba owa medicine aga nti muddamu kwongera munnyo mu mubisi mu mmere tebaddayo omusawo waawo no yalagidde bulwaza lwaki bakakasa nti abisomye bakimanyi yagenda n'atula natusoma medicine ne bamutikira naye waffe ava Madina nayogera ekigambo mu famire twala twakula tulaba nankadde simanyi nawe wayonooneka mwana yatabulika oyo tabule Allah Sabalo ekitibwa tulungamye. Amina. Ono omusiramu ow'omwana ono omulongo. Simanyi nawe litabule. Ekisembe. Beba kyabu. Kyasembeza abuuza nti omwana ono omulongoofu alina kuba wa musaayi gwange. Alhamdulillah. Mwana wange. Abantu n'enjogera zaabwe. Kakati
Ddamu tulire ekibuuzo. Omwana ono omulongoofu anaasabira muzadde we alina kuba wa musaayi gwange oba ne gwe nnonze obulungi? Nedda. Gwe nkuziza obukuzi. Asobola okuba nga si wa musaayi gwo. Baakozesa omusaayi gwo olw'okuba kye kiri omuzadde kyasinga okusaako amaanyi omwana we amukolera obulamu obulungi. Seekinge omwana abe ne future ennungi. Naye ne wabanga walonda mulonde n'ayitira ku fiizi zo n'ayitira ku mukono gwo n'asoma n'ategeera Quran n'ategeera ilmu era naye asobola okukula. Nga wali guardian we just nga tewali muzadde wamu nga si wa musaayi era naye akikola. Alhamdulillah. Agambye nti salaamu alaikum wa rahmatullah, mwebale kutusomesa, nsaba Allah abasaasire ebibasubako ng'abaddu. Mbuuza nti singa mmala emyezi egiwerako nga sirwala omukyala ne mmala n'endwala n'empisa mu nnaku bulijjo zenviiramu, omusaayi ne gusigala nga gujja, nzikirizibwa okwepaadinga n'ensaala? Kakati ensonga eyo tugiddinganya ennyo embeera z'ekikyala ez'okuba nti avaamu kyavaamu. Tugiddinganya nnyo ensonga eyo biidhinihi tabaaraka wa taala. Naye ekituufu kiri nti bw'abanga alina okuba nga amanya ennaku z'alina okubalako. Alina okuba nga amanya ennaku z'alina okubalako. Ennaku ze yali agenda mu haid ziri zimala. Ekyokoddemu ekibuuzo. Singa mwebale singa mmala emyezi egiwerako nga sirwala ne mmala n'endwala n'empisa mu nnaku bulijjo zenviiramu, omusaayi ne gusigala nga gukyajja, nzikirizibwa okwepaadinga n'ensaala? Akkirizibwa. Abalako nnaku ziri zokka bwe ziggwako kalaasi. Ntuuza kino kina n'ebikireeta abyogedde mabega wali. Ekyaleeta ekyo kwe yayingirira ebintuntu kati nebitaataganya system kati kyo kyali nomu. Abale ennaku ze ziri bwe ziggwako yeetereza asaale. Naye buli luswala alina okufuna wuzu n'okyusa obugoyi bw'omunda. Akyusa obugoyi bw'omunda ne padding era wuzu agifuna agenda kusaala. So si gifuna nga dakiika 3. Agifunira mu kaseera kennyini ka kusaala. Agandi onaaga nti ababba wifi nga tusomerako Darusu ne Qur'an online tugenda kulamulwa tutya? Wifi? Bamubba batya? Ani amanyi? Simanyi bamubba wifi. Kati ekikulu kyonna kyakubba. Kati ndoza kiringa kubba n'ogenda ogulamu Qur'an. Kiri haram. Kubba n'ozimba mu masjid. Teekako data owuwo omutuufu wa halal. Era ebyo byadde babyogerako nnyo. Sheikh Omar Siddiq Ndawula adde abyogerako nnyo. Abazadde abamu atwala omwana mu ssomero ly'eddiini abeere sheekhe naye nabba fiizi. Anti ateekawo omwana n'asoma ttaamu 4 nga 3 bazibanja n'asasulako emu. Kati kyakola ate n'amugyawo n'amutwala mu ssomero eppya. Eziri babanja ezo azidduse. Kati okakananga omwana amaliriza ng'afuze sheekhe okugenda ku mizinalo ng'aleka mu muzikiti bakubagana bikondi. Kubanga erimu gye yafuna yagifuna mbeera wifi igula data omutuufu. Era kyekimu bawuza okubba amasanyalaze n'amazzi byotobba. Somera mu mbeera gy'olinako obusobozi ekiganye kireke. Naye simanyi wifi bamubba. Ono abuuza nti ebiwayi by'obusiramu eby'enjawulo nga obushira, Sunni, Ahmadiyya, obusuufi, ekyo nze nkyongeddeko, byajja bitya era nabbi yali mu kiriwa sallallahu alaihi wasallam? Ako kaleetoddeko akasembayo kalese obuzibu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali muwashira, yali mu Sunni, mu Ahmadiyya, mu Suufi. Ebyo byonna sallallahu alaihi wasallam teyabiri. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun wa ana rabbukum fa'budun. Eno umma yo mwelyeji erimu Nabbi sallallahu alaihi wasallam tawanko mu Ahmadiyya mu Shia tabibangako sallallahu alaihi wasallam eri musajja wa umma ng'asoma la ilaha illa Allah. Ebyo ebiwayo ebijjamu byonna kutaataaganyizibwa shayatin shaytanur rajim. Kutaataaganya shaytanur rajim yaleeta ebyo byonna tulina okuba nga tubyegendereza. Teyali mu Ahmadiyya sallallahu alaihi wasallam. Naye laba Ahmadiyya balina definition yaabwe. Balina bwe bamuyingirizaamu nga bali mu bwongo bwe. Tebalina kakwate ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anti aba Ahmadiyya
nabbi mulala mupya Ghulam mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ghulam Ahmad. Abo nabo bali awo balina ebizibu byabwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebyo byonna teyabiri gwesoma umma subira mu dini ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abaga nti basunni abali ku sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe bakitegeeza nti bali ku sunna be bayinza osemberera ekituufu. Naye nti Shia odire omusajja yali ku lusegere lwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ogende nti alutadde. Abubakari alutadde ffe tuyingire ejjana. Abubakari watuukire okulutadda tubawala ebbanga oyo watuukire okulutadde oyo swalla tusaasire naye ng'ebyo byonna sheitaani rajim yegendeeyo n'otubuzaabuza tebanko omushiya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebanko mu Ahmadiyya si musuufi abadan tabibangako sallallahu alaihi wasallam. Abuuza nti omukyala naye amye bahapi ye ensonga z'obufumbo malayika zimukolimira ate omusajja bw'akikola. Omukyala bw'abanga omwami we amwetaaze n'agaana ogenda gy'ali afuna omusango, naye si buli mukyala. Ekisooka afuna omusango, omukyala ddi wafuna omusango nga bba amwetaaze. Si buli kaseera, oluusi ayinza okuba nga omwami yavuddeko n'ensonga omukyala ogenda gy'ali awo tafuna musango. Kyalesewo byakulya oba omukyala yamutebereza okuba nti alinayo omukyala omulala, omukyala tali mu mbeera ntuufu oba mulwadde, waliwo okubanga waliwo ensonga ng'obulwadde n'okuba nga omwami yatabudde waka tafuna musango. Omwami akubirizibwa okuba nti akulietinga environment ereetera omukyala ono obutagaana. Bw'atakikola omukyala oli kiri batalina musango. Abalala omwami ayagala genda eri omukyala ng'ensolo. Olina kye wayita omukaddima nga taguleese. Ensolo ye bw'esanga ginnayo wali nga bambalagana. Era singa omukyala aba agaanye tafuna musango. Gwe mwami fanya okulaba nti okulietinga environment esembeza omukyala ku mulamu gw'omwetaaza. Kati abo bwamala omusembeza bw'agaana abo bagenda kufuna musango. So si kakati bamalayika bakulembedde bagenda kukulimira ekiro kiramba wabula ate ye singa omukyala ayagala omwami n'agaana era n'omwami afuna omusango. Lwaki oza Nabbi ayogerako omuyekka sallallahu alaihi wasallam tekitera kusangika omukyala okuba nga yeetaaze omwami n'agaana. Olw'ensonga tekitera kusangika mu butonde emirundi omwami yeetaaga omukyala gye mingi okusinga omukyala okwetaaga omwami. Omwami okumuleeta ku mulamwa bw'alayisi kyangu nnyo, kantu katono nnyo yaba amaze okusembera mu geemu. Kati kizibu nnyo tekitera kusangika, naye era singa kiba kibaddewo naye era gufuna omusango. Era nga n'omukyala naye abikoze nga bibiri n'amuseetinga buli kimu n'amusesebbula bulungi nnyo n'akulangira obwavu. Tolina nakyoleeta ogenda kunimodde obubangalo tolidde kumaona akaveera kati ate jyamu tugende. Ebirowoozo biri wala. Ebirowoozo biba biri wala. Bijjirawo ddala. Bannanga abantu abasinga tebakimanyako nti eyo ibaada erimu empeera ezitagambika. Abasinga tetukimanyi. Eyo ibaada erimu empeera ezitagambika naye nno muzifuna ddi nga mubikoze nga bwe yatuyigiriza. Obusiraamu n'ebyo bwabisomesa. Ate ani anaabisomesa atali busiraamu? Nga mubikoze nga bwe yatuyigiriza. Waqaddimu nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum. Nga bwe twayogera luli nti Allah teyakozesa kigambo kyonna kimu okukola mu Qur'an. Baluga bisabika olusabika ilahi. Amakulu naffe tulina okusabika. Yakozesa nnimiro, omuntu essaawa zonna zaagala agendera mu nnimiro, naye teekawo embeera esembeza omuntu mu position. Teekawo embeera nze edda nali wa sports. Nakati oluusi mpitayoko n'ensamba kapiira n'enzirukamu. Naye bwe mutuuka nga mwambala nga musooka mutambula nga mwetulula ekisaawe nga mutambuza bigere. Kutambula butambuzi. Nga mugenda mwongeza ka speed. Mugenda mwongeza ka speed ekiva mutandika ku trottinga, ekivamu nga mutandika ku sprinting, nga mugenda mu running. So si nti yambalenga okuteekateeka butesi. Mpola mpola, step by step. So si nti oyambalenga tewenyuka. Katono nga tubuguma. Alhamdulillah. Okusinga ku nteekateeka y'abakadde baffe batubetuwumulemu bagendeko mu bulango bw'abakama baffe. Katukomewo atuwuliriza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
nja kutwala omukisa guno okutegeeza gwe munange nti oluvannyuma lw'okuzuula nti ttiimu ya Thuraya erese essuula empya mu kusaasaanya ekigambo kya Allah tabaraka wa taala mu ggwanga munda ne wabweru ng'eyita mu kusaasaanya emisomo egituusa ku bannaffe abatasobodde kujja mu masjid, abatasobodde kujja mu semina oba mu dalasa n'egibasanza gye bali. Olw'ono okuba nti tuzudde ensonga eyo ne tulaba nga waliwo obwetaavu baganda baffe aba Thuraya okuba nga bakolawo production house okuba nga ebayambako mu kwongera okukulaakulanya ekitone kino ekyokusaasanya ebigambo bya Allah n'omubaka sallallahu alaihi wasallama okwetoolola ensi yonna. Kwe kuteekawo production house okuba nti tuyambako bannaffe bano okuzimba ekifo ekyo gye bujja ekiyinza okuba ekyomugaso oba oliawo mu kisaawe kya da'awa beyawonehi tabaraka wa taala. Mu kaseera kano nkutegeeza nti osobola okuba nga obayambako n'obadduukirira ng'oyita ku 0705 999 biyawunihi tabaraka wa taala. Oba oliawo ne kibeera nga kyekimu naawe ekyoliba otadde mu kkubo lya Allah tabaraka wa taala, kyandibeera mu sadakatul jaariya, muzimu ku saddaaka zo ezikulukuta z'olireka mu bulamu buno obw'ensi. Teweerabira nti abamanyi batukubiriza nnyo okuba nga weerwanako okulekawo sadakatul jaariya mu bulamu bwo, ogenda okufa ofusigazeyo akantu muliva ng'empeera ne zikusanga eyo gy'oli. East African Honey Bread. Guno gwe mugaati gwokka munnayuganda gw'osaanye okulya. Guli ku mutindo muwoomu ate nga guliibwa abantu bonna kubanga gukoleddwa mu mubisi gw'enjuki. Teguteekeddwamu ttondo lya sukaali lyonna era nga gwe mugaati gwokka ogukoleddwa mu mubisi gw'enjuki. Agwetaaze gusange mu maduuka ne supermarkets wonna mu ggwanga. East African Honey Bread gukolebwa aba East African Organic Honey ku lw'obuwoomi n'emigaso egiteekanika. Lya East African Honey Bread. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. What is your name? My name is Balwa Rawda. What is the name of your school? The name of my school is Medina Islamic Junior School. In which class are you? I am in primary 1. Who is your class teacher? My class teacher is Teacher Medina. Who teaches you reading at your school? Teacher Medina. Teacher Medina. That's great. Rawda, can you read for me those words? Bank, school, sand, house, grass, masaka, farmer, rain, calf, banana. Thank you very much, Rawda. Can you give me a high five? Now, Rawda, can you read for me that story? Ali is a farmer. He lives in Masaka town. He plants yams and bananas. Ali always digs all the grass in his garden and waters his plants when it is sunny. Wonderful. Thank you very much, Rawda. Can I ask you a question? Yes. Who is a farmer? Ali. Thank you very much. Who teaches you reading at your school? Teacher Medina. Why is your school formed? At St. Catholic. Wonderful. Thank you very much, baby Rawda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Atulabira tuliriza mu kwikeyo mu bulango bwa bakama baffe. Tusaba Allah tusasule ekisinga obulungi mu byonna bitwerekereza mu kugoberera eddiini eno naddala ennyanukula y'ebibuuzo bino. Ekibuuzo ekyabadde ekyokubiri ku mukyalo lyabuuziza ku mwami ne haqqi zaabwe by'otunnyonnyodde. Ensonga ey'okubiraga nti mbadde ensaala ku tahiyatu esooka ne neerabira nti nkyalinayo eraaka ey'okunona ne ntoola salaamu. Ntuuka wakati wa salaamu ne nzijukira nzizaako ki. Damu tulabe. Mbadde ensaala ku tahiyatu esooka ne neerabira nti nkyalinayo eraaka ey'okunona ne ntoola salaamu. Mba ntuuka wakati wa salaamu ne nzijukira nti ndi ku Magharibi ninayo eraaka emmanjibwa nzizeeko ki. Addayo n'akimera akannamba. Addayo n'akimera akannamba ne kifuuka eraaka 3 n'aba nga ajja kuvunama oluvannyuma lw'okwongera mu ssala
kubanga ayongeddemu eri salaamu gy'adde atodde wali teriiwo. walikulli sahwin sajidataani fasalliha qabla salaami wa ba'daha qawlaani. nga bw'atugamba w'ekitiibwa Ibn Qahtani fi niyatihi, buli weerabira mu ssala bw'ena envuunama bbiri. walikulli sahwin sajidataani, weerabira mu ssala yonna envuunama bbiri. oluvuunama olumu qabla salaam, nga tonnatola salaamu singa okendeeza. oluvuunama olwokubiri wa ba'da salaam, omaze okutola salaamu olwo ng'oyongeddemu. buli w'oyongera akantu konna mu ssala kiba kitegeeza ojja kusooka osoma tahiyaatu otole salaamu, ovuuname emirundi ebiri era weekuddemu otole salaamu. kati yavuunama amaze okutola salaamu kubanga ayongeddemu. Kono kubadde kusunirako ebikwatagana ku kwongera amaswala kendeezamu kubuusabuusa bigazi ennyo, tetuyinza bimaalirayo mu kaseera kano kafunda. Anaabuuza nti what are the Islamic teaching on new baby's navel string? Akalira obusiraamu bukoogerako ki? Abakuze mu myaka batugamba okakuuma butiribiri. Enkola ki eya sunna bakaita batya? Navel string, umbilical cord, byonna bitadde. Tekina tewali nsomesa yonna eva mu Quran wadde mu hadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallam kwako akantu kakusuulibwa kasasiro. Tekalina kakwati na future ya mwana mu bulamu bwe n'obugagga bwe n'obwavu bwe n'okusoma wadde endwadde ze n'okuba omulamu. Akantu akantu omwana mu lubuto abadde aliirawo, ekutumala omuzaala abaana atandika kulira mu kamwa, omugaso guba guweddewo, tekalina mugaso gwonna. Nekkulira ennyo yalisigalawo nga terina mulimu khalas, tekalina kakwati. Tukusula kasuule mu njigiriza y'obusiraamu, tetukatereka. Era kyabulabe nnyo omukyalo omusiraamu omusanga akukuta n'obwo obuntu mu kibbo, mu kitanda wansi, mu keesi, bw'aterese bulira bwa mwana. Gye biriggukira biri mu ssuula mu ntaata ya shiriki. Era bwe kibeera wafunamu obutaataaganyizibwa, abaana tebasomye bulungi, emirimu tegitambula ng'ajjayo obwo obuntu. Bisuule mwana gw'ozaala ng'okoosuula, gw'ozaala kw'osuula. Tebina makulu tekuliko na njigiriza yonna. Kuba tekalina kakwate na future ya mwana. Alhamdulillah. Sheikh, mbadde nsaba kuntangazamu ku nsonga ya music mu mukwano, ensonga z'abafumbo. Singa tuteekako ka music akaseeneekerevu kiramulwa kitya mu kiseera ky'ekisaawe. Kuba Imam Kyeyune yatusomesako nti mu kiseera ekyo ky'ensonga z'abafumbo mulimu mukaddima. Kulaba nga sayidi y'emu eteekateeka endala ffenna tunyumirwe ekibi. Naye temuli music. Akaseeneekerevu kagambye tekalimu. Obanga mwala music omukumu yaba muyimba. So sikule kwebwa ready. Aja ali mu ndago. Oba ajaki. Niyo music wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa Qur'anun. Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah yamwigiriza bidongo era sikirasiye. Levo gyaliko nene nnyo muzza wansi ku bidongo. Muzza bidongo museddala. Ngozo nabadde kati omukaddima guno waliwo ensibo ennyimba dozanga za bya mukwano. Bateekemu ennyimba zo zimuwanira ataja ati we. Nedda oba zimuwanire bibba. Bw'abanga bazaagadde tubagaana niyo bano babazimba bennyini. Baziya omutwe so si kuyimba ezabali. Obugambo obuwaana mukyala wo buyimbe. Sira mbukutadde. N'omukyala obugambo obuwaana bbaawo. Kooka. Kyoya muganya. Ebya music. Okay. Obusiraamu bulamula butya kigambo kuziikula mufu? Bulina bwe butukkiririza era amakubo kyagagobererwa. Tokkizwa kuziikulayo mufu mu ttaka. Kiri haramu. Kiri haramu okuggyako nga waliwo ensonga eza sharia zibaatuwa ezikkirizibwa. Nga singa zibanga zibaddewo tusobola okumuziikula. Kati nga omufu aziikiddwa ne tukizuula nti yali mu kibula. Oyo mu mateeka g'obusiraamu tumuyiikulayo. Bamuziika tebamanyi ekibula tebamutunuza mu kibula. Tumuyiikulayo. Oba wayise wiiki 2 oba 3 omwaka ne tujja tukizuula nti Kasimu yaziikwa tatunudde mu kibula aggyibwayo. Ensonga zino zimanya obulungi Sheikh azita mu kitabu Tawhid. Manye ebintu bya aqida ebyo. Kitabu Tawhid, Fath Majid, Sharh kitabu Tawhid, Isha Mufti aliko kati. Abdulaziz Ali Sheikh wa Saudi. Ati nisho kyatuwandiikira. Ensonga endala idha iltahaqa bihi sayr. Nga ayitwa mukoka. Waliwo ensi ezaakulanga mukoka ayitaawo bati muziise. Nga niwe munaamukyusa ajja kudda. Bwe kiba kisobosa omukyusa n'ayita eri mukoka. Naam. Tumuyise. Bwe kisoboka mukoka gwe tukyusa. Naye waliwo omukyusa era n'addamu n'akomawo.
ngayita mu ntaano wakati ajja namwasa ajjayo omufu tumugyawo era kyekimu n'enkulaakulana ng'ezze ng'enkulaakulana ezze enkulaakulana bwejja nga bagenda kuteekawo akeedi fe twaziikirawo kyali kyalo kati ensi ekuze bano bagenda kuteekawo nguudo bizimbe oba abaana bala kutunda ttaka tumugamba yatunze kitaffe mubi nnyo esobola okutunda naye tubajjawo abantu baffe tubajjawo baba basigaza ekitiibwa ne tubajjawo ne tubatwala mu kifo bino ebyaffe abaana tukayanya gwe taata si yakuzaala tetumugjayo kufuna ndagabuto kuno tekugenda kaatali wa nnyonyi bw'oba toli wa nnyonyi gundi bamuteekako aveeko ebyo si bituufu ebyo wana bakanidde emaali tujjeyo tunoonye endagamuntu ebyo si bituufu kutaataaganya mugenzi nakulyaza manya haqqi ze alina haqqi alina rights ze eziteetaaga kutaataaganyizibwa okugyako obusiraamu bwe tukkiriza n'okuba nti ayinza okuba yaziikibwa ku limbo nga si yanzikiriza ye nakyo kimuggisaayo bulungi nnyo atali wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutwala enkoowe aveeyo oba owaffe ne bamutwala mu ndimbo ya kyaki tumugjayo adde tulinawo emikolo emitongole gye tukola tufumbewo emmere enene bamugjayo kiro olina okufumba amagi akadomola kabalwa nga kali wali netonto tetulina mukolo nagumu gwe tukola nga tuyiikulayo mufu mu mateeka g'obusiraamu waliwo nabalina okubaawo esooka omujjwa alina okubaawo omujjwa atulaawo katebe tavaamu kigambo neki ngakola wuuyi mikolo emizingo gimulabakolo buli kimu kitambula bulungi ekyokwibazikula kiro emisana baganirayo bino byenjogera bannange si ebyobusiraamu bino biri mu Buganda naye mu busiraamu munembwe ate yaziika totekwa kubaawo gwe yaliwo ng'omufu bamuziika mbadde sikamanya kiri haramu kubeerawo nga bamuziikula mbadde sikamanya timbadde manya yandibadde abaawo omulabeko emirundi ebiri gwa kirabawe akati tetulina mukolo gwonna tewali gwe bagaana kubeerawo tewali budde nti bwe buno buteekeddwa kuba bwe buti mugule kino mugule kiri omujjwa ajje wabula ekikulu ennyo ekirina okwegenderezebwa nga tuziikulayo mufu obutali yazamanya haqqi ze tomala gasima oyinza omukuba ensuuluulu mu mukono bannange biri bwatugambyeko era newano bijja talinako kulyaza byowali tosobola kumukolako mu bulamu tubimukolako mu kufa era kyolaba bwoba bagenda kuyiikuula entaana mu busiraamu bayita bakugu si buli omuntu ayiikuula entaana bwe banga yeeno wano nga yakula bweti tusima wano netugirumbira eno so si kusima kuno waggulu waayo kubanga bwosima waggulu tojja kwewala kumukuba nkumbi tusima bbali bwetu ne tukka wansi ne tumulumba buvi nga tuva eno bwetu era mulimu si gwa kusaaga kusooka nemusima ekinnya wali ekinene ennyo nga nemuluka mutandika omusikayi bwe muti avayo bw'ati nga bwe mwamusa nga bwe twamusaayo naye tetulina mukolo gwonna ate tomala gamuyiikulayo okuggyako nga ezo okuuku ebyo obusembe bitugane ezimu ku nsonga ezituweereddwa zezitufu bino ebyaffe bino mbwagala kukebera ndaga butonda abantu abaana bamusiba ate ne wano kanfuna omukisa okutegeeza abavubuka baffe leka kkayanira mu mali ya kitabo ogenda okola eyiyo kyekireetera okuziikuzaayabo n'osanga bavuka 30 oli yali musajja ogwo n'akola emaali eyo yonna yonna mwe muli 10 ago mulimu edde ogenda okukola eyamu ne muntu kanogaa nti bamugjayo linda sharia kebe kuwadde kakumala genda okuleteeka weteekemu omutima tosobola okukola ebibyo oyo yenga yabikola yali ogwo n'akola ebyo abaana 30 bakayanira ebyo obyomu mugende mukole emaali ojja kukola eyo n'emikono gyo ojja kukola inshallah imam mu mbeera zino eza bulijjo sinnafa nsobola okwekebeza endaga butonde n'abaana bange bafunye mbe neekengedde DNA ekkirizibwa mu busiraamu singa weekengera naye tukola ya nabbi tetukola yabazungu naye yagiina sallallahu alaihi wasallam tekinologi yali yagize ate ffe tulina tekinologi bali batusinza tekinologi gwadde okimanyi nti balinanga zi AC balinanga AC ezaabwe nga sina za base nezinywa amafuta amasanyalaze ojjira ogamalawo tekinologi baali balina baali balunyo mu tekinologi DNA eya nabbi sallallahu alaihi wasallam weeri tegenda navuganyizibwa zino zonna zemujja mugunjagunja temusobola kuvuganya ya nabbi sallallahu alaihi wasallam zibidi azeeri kakati wekiba nga liwo okwekengera
sharia tekugana genda mu DNA ey'obusiraamu yeri ludda wano Uganda weziri era zibadde zibirayo mu byalo bulijjo tuna bata alqafa bye bikima ekitiibwa omugenzi Sheikh Abdul Hakim Sekimpi yamubuuza ekigambo ekyo mu Buganda bakivunda nanga nti bamuyita omusomi w'ebinkumu omusomi w'ebinkumu babe abantu batera kuba abakulu mu myaka bakazi bakadde oba basajja abakadde famire batera okubaamu ng'asobola okutunulira engalo zino n'amanya nti ono mwana waffe wa famire yaffe oba si waffe ereni eyombaka era bw'ogenda mu kitabul qada oba kusomesa by'ekkooti bagikozesanga ne mu kkooti nga bakanidde abaana baleeta omusomi w'ebinkumu n'atunira ebibatu by'omwana ne baana bagaa nti bamukayanira n'atunira banaga nti ono ye taata w'omwana ono abaasinga okumanyikwa mu bintu ebyo baba n'omudulaji nga nabbi akyaliwo baba n'omudulaji mu bulamu bwa nabbi sallallahu alaihi wasallam baali bakakensa nnyo mu DNA mu biseera ebyo nga basoma nnyo ebinkumu bino naye n'obugere buli obutinitini obwo n'amanya nti ate era nga ebiseera bisinga kye baayogeranga bwe kyabeeranga bagendanga okububa bwati akalayininga omwana weeno Usama ibn Zaid yali muddugavu taata we Zaidi nga musajja mweru naye lumu Usama musajja mukulu yeebase ne kitaawe mweru ebigere biyiseemu bwe biti musuuka naye ng'omu mweru omulala kaddugala niwajja omusajja alimba n'omudulaji ng'ayitawo bw'ati bafaanagano oba ani azala omuddugavu n'omweru nga bafa nabbi yali asaala n'amuwulira ng'alabye bigere naye ng'ono kaddugala nga badinka ate ono omusajja muwarabu kukyuwa ate nga olwayirimu eri Allah gye yali abaawo yasoma ebinkumu n'abalaba nga bafaanagana ebigere wansi ne walinnya oliti nabbi n'asanyuka nnyo kubanga Usama baali bamubuusabuusa kuba nti ekireka oba omuddo yamuzaala waka akaali kasajja kaddugavu ate taata musajja mweru naye ng'ate yali musajja mulwanyi nnyo era nabbi yayagalanga nnyo Usama bin Zaid radiyallahu anhu muvubuka oyo meja tweyanziza nnyo Imam barakallahu fiika ono abuuza challenge ki omuvubuka gy'asobola okuyitamu okufuna buzibu ki omuvubuka bw'ayinza okufuna singa awasa omuwala eyazaalako era basobola okufuna obufumbo obulungi obw'essanyu basobola okufuna obufumbo obulungi obw'essanyu tewali buzibu ebizibu byayinza okufuna noono asobola okubifuna okuwasa atazaalako obusiraamu tebugana kuwasa mukyala yazaalako kubanga ne mukama waffe sallallahu alaihi wasallama 90% ku bakyala be byewasa baali balina abaana sina mukyalo si mwana omu babiri baana ebitundutundu 90 ku buli 100 bakyala ba nabbi abakyala balimu babiri byewasa nga tebalina baana Aisha radiyallahu anha ne Mariyatul Qibtiyya abasigadde bonna bali bazaala mu bufumbo bwe tekina buzibu wabula ebizibu by'obufumbo byo birala bizibu by'obufumbo birala mpozi nekyo tugamba nti ebiseera ebisinga abakyala baffe abamu olwokuba tebalina ddiini ate omutima gusigala eri gye yazaala ekivaamu ng'alina abaami abo babiri bw'omuleese ate neeri akyali mukyala awo wali obuzibu wali obuzibu kati ku bakyala baana b'omulembe guno olwokuba tebalina ddiini tusera okufuna obuzibu obwo agenda n'afuna abaami babiri kati abasaavinga at ego eno eri ensonga ziba za mwana nezitusa n'eziri enkani mwana mulwadde bamuwadde ekitanda taata we yazze tugenda kusulano tugenda bamwana ebyo we bitukakkana nga barevisinze ku noticing tolina mukisa gumugaana nti ogendayo oli mwana we gwe tojja kugendayo musule ne taata w'omwana najja omulala n'omugaana wo wala kubba mwana wange tweyanziza tusaba ekitiibwa twangwiriza ekigambo obufumbo ono abuuza ku swala y'omufu singa omuntu aba abadde mutamiivu munyiwanjaga mukozi wa shiriki naye tumusaalira era tumukolako emikolo gyonna tumukolako emikolo gyonna ekyokuba nti munyiwanjaga munywa mwenge ago mazambi gaba aguddemu ne bano bonna abalala b'osalira nabo balina era amazambi ge bagwamu oluusi oba tugamanyi bumanya naye bwona otugamba nti gwojja kusalira atagwa mu mazambi kyobola ndooza nyuma mu katono nnyo kyobola bye tuyitiriza ennyo kusaba Allah kusonyiwa mufu oyo
kiera kyekyo kituleesewaawo nga byaseerera byagwa ng'omuntu naye gwe bwetugamba nti wasaali atalina mazambi yekka tuba tukyasaalidde lwakuba oluusi oba tugamanyi bumanya wabula omushiriku Imam Katono gwenga manyi nti sura tava mu bbaala wali amayirungi wali ye n'omusaalire okujjako amanyikiddwa nti anywa omwenge tava mu mayirungi bannaddiini baveemu nga sheekhe mufuti qaadi mukulu wa twale imaamu amiiri bo baveemu badde bali basiraamu banne bamusaalize Hussein Kavuga yakulembera esitwale eyo kasava nga amanyikiddwa nga teyeekwekako ng'ali abikola mu lwatu wabula omushiriku oba okimanyi nga olina obujulizi nti mukozi wa shiriki tomusaalira naye tolangirira nti bannange ono mugenzi mukozi wa shiriki muveeyo otambulodde ebbali tolangirira bw'oba olina obujulizi so si wabboda yali antwala wonna nnyumiza nawulirako kigambibwa kiteeberezebwa oteekeddwa okuba olina obujulizi oba olina obujulizi ddebbali naye bw'otudda mu byambu era togaana ate balala wabula bino ebirala eby'okuseerera mu mazambi amalala musaalire yazaala mwana wa gundi musaalire musabire Allah ebyo biri wakati we ne Allah we saba Allah tusonyiwe Allah tuadhibuhum fa innahum ibaduk Allah banambonereza baddu be baana basonyiwa Allah musaasiza ate musonyi amiina onabuuza nti obusiraamu bw'olamula bukkiriza okulima amayirungi amayirungi gakola mulimu amayirungi n'enjaga si bye bimu ndoza layini era yeeyo bwe kibanga n'enjaga mbi naye ate n'emigaso emirala waliwo ebintu ebimu nga birina emigaso naye nga ate waliwo ababikozesa obubi biba bikkirizibwa kuba agenda obikozesamu ebirungi kati n'enjaga erina ebirala byokola ebirungi naye lwakuba abamu basinga gimanyiramu bubi kati amayirungi bagabanga naye emirimu emirungi gyesimanyi njaga njaga erinayo ebirungi eyambako okukola eddagala aba medicine bagyetaaga nnyo abakola pharmacy naye nga amayirungi simanyi baga naye ekirungi bwegabanga naye ekirungi kyesimanyi bagategana nayo kalungi n'akamu kiba haramu ekyo kimu ekyokulya kizuulibwa nga abasinga ogaganyirwamu bagakozesa mu bukyamu tetulima abasinga ogaganyirwamu bakozesa mu bukyamu tetukyalimye tugaleke alhamdulillah omusajja omwami awaka anyumye ebintu byonna eby'omu kisenge eri ewa mujja wange mujja wange nawangala nga talina kyatamumanyiiko obusiraamu bumulamula butya omubaka sallallahu alaihi wasallam yali ayogera ku oyo yagaa nti inna sharra nnasi manzilatan inda allahi yauma alqiyama omuntu agenda okufuna ekimu ebifo ebibi ennyo mu maaso ga Allah kunaku lw'enkomerero ye mwami agenda eri omukyala nebukya ku makya nayenyumya oba birungi oba bibi agenda kufuna ekifo kibi nnyo ku yauma alqiyama kifo kya bulabe nnyo kifo kijjudde ebibonerezo mpisa mbi mize mibi oli agenze eri munne waliwo ebiguddewo nagenda nabinyumya agenda kufuna ekifo ekibi nnyo ey'omukiyama maaso ga Allah tabaraka wataala ni tubeere bantu bakulu nga kikyonoonya ono omukyalo omuwaanira oli oba okumubijjisa ewooli oba kulwana oba kubijjisa byonna bagenda okusanga embeera embi mu maaso ga Allah omuntu akola ekyo kiri haramu tekikkirizibwa kyaziizibwa alhamdulillah imam nga tusemberera okufunzafunza tulabira tuwuliriza onaabuuza nti singa omuntu ansala mu maaso nga nsaali swala eba nfungiddemu oba ngende mu maaso okusala mu maaso tekitta swala wabula mu bye tulina okumanya mu hadithi ya abi said al-khudri radiyallahu anhu yatugamba sallallahu alaihi wasallam idha salla ahadukum ala shay'in yasturuhu minan nas فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدافئه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان رواه البخاري ومسلم omuntu asaala eswala ng'ataddewo sitira yakkirizibwa era yafunyisa n'ezambi ng'omuyise mu maaso atalina sitira bw'omuyita mu maaso ofuna zambi imam sitira kyeki alaga nti nkoma wano nga nsaala kikulu nnyo okujjawo nga tuli mu jjama naye obanga osala wekka sunna oba okereye teekawo ekiraga bw'okoma
ekyandisinze obulungi. Imam nze ayagala okuyitawo bwe nkiteekawo. Nedda. Anti bwe kiteekawo tokijjaawo. Oli ajja n'ayagala okuyitako n'ajjako enkofira y'ejjuuni n'agiteekawo n'agijjawo. Kye baaganye ky'oba okoze okutaataaganya ebirowoozo bya Saala. Kubanga ogiteekawo n'agata akofira nga kaddugala nnyo oba yakajjawo. Kati oba omutaataaganyiza oba kalungi kazibu. Kofira mpya layika ya bbeeyi. Sizangu n'ezo. Kati baaganye ate ky'okoze kutaataaganya ebirowoozo bya musaazi. Omuntu akkiriza oteekayo bw'ati omukono ng'asaala yeetaddewo ejjigi. Nga wakati w'ejjigi lye ate ono wayagala okuyita. Awo yakkirizibwa ate ataddewo ejjigi tateekayo. Kuba naffe tuba tulaze okoma. Ekyokusatu si kirungi kuyita mu maaso ga muntu asaala. Nabbi atugambye sallallahu alaihi wasallam nti omu abanga asaala n'ateekawo ekiraga waakoma. Fa arada ahadun an yajitaza baina yadayhi. Ne bw'oba wayagala okuyita wakati we n'ekyo kyeyataddewo falyudafi'uhu amutereyo omukono ogulaga nti ndi bize toyitawo. Fa in aba falyuqatiluhu fa innama huwa shaytan. Bw'agaana mulwanyise kubanga eba sitaani. Naye tategeeza kulwanyisa kwa ngumi nti kwata kuba tugende sindika tugende. Wakati ate olwesole beesigadde ku ki nga tugenze mu kyategeeza gezaako mulemesa kuyitawo. Saala amagezi gonna omulemese. Teekayo omukono yongerayo n'omulala aleme okuyitawo. Abafuuse shaytan. Okuggyako ngeri ddala shaytan. Okusigala ng'olemeddeko tutuuke. Anti era kyekiraga nti oli shaytan. Oli akoze bw'ati. Ngeri okyajja. Oli shaytan. Kaakati ekirala ekiri awo kyenjagadde tumanyeemu nti ateekayo omukono ateekeddwa okuba yataddeyo waakoma. Ate ataddeyo waakoma tumuterayo omukono. Naye tekitta swala nga omuntu akwise mu maaso. Wabula onaakuyitamu afuna obuzibu. Era mu hadithi eri emabega gye tusomye tennabaawo nga omubaka sallallahu alaihi wasallam atugamba nti law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli maadha alayhi min al-ithm maadha alayhi. Aba kukimanya ayita mu maaso g'omuntu asaala ezambi ly'alina lawaqafa 40. Yandibadde ayimirira awo n'egiba myaka 4. Olw'obuyitirivu bw'ezzambi ly'ofuna ng'oyise mu maaso g'omuntu ng'asaala singa bali kulagako ne gyandibadde myaka n'wandirinze baleme kufuna zambi eryo. Imam ani ampita mu maaso swala n'engisa zambi? Biri bisatu. Biri bisatu. Alhimar endogoyi, walkalbu al-aswad n'embwa enzirugavu, walmar'a n'omukyala. Ebyo bisatu bibikuyita mu maaso odda mbuzi katika matisala. Himar endogoyi olwokuba nti erina ebintu byayo bizibuzibu. Wa inna ankara al-aswat la sawtu al-hamid. Eddoboozi lyayo bbi nnyo litamwa nnyo mu nsi yonna. Alkalbu al-aswad embwa eya black. Si buli mbwa eya black kubanga eya black shaytan yekyusizaamu nnyo kubanga shaytan yakolebwa ng'esobola okwekyusakyusa edda mu bisolosolo naye bwe wedda mu kifaananyi ky'embwa edda mu embwa ya black. Era nabyagamba hadithi nti alkalbu al-aswadu shaytan embwa enzirugavu sitaani. N'omukyala anti omukyala nedda buli kimu kirina ensonga. Omukyala ekimu si mutabika mu bisolo okumwegomba ng'ate oli mu swala. Omwegomba ng'ate oli mu swala olw'okuba nti obutonde bw'omwami yatondebwa ng'ayiikayiika mangu ng'alabye omukyala. Wakitugambyeko. Kati olw'okuba ayiikayiika mangu naye kwe kumugoba aleme kujja wano. Atuleke tumale okusaala. Ekyewuunyisa ne maama wange ne muwala wange naye mwali mulayini bonna yabagoba lumu. Teri kwesembereza ku lwaki Sheikh Fawzan yatugamba nti lwaki bonna yabaggalirayo ng'ajja kubawo okugayaala. Wajja kuyitawo omukyalo ge nti naye tumunako oluganda kubanga wakujja wa sisita w'egundi eyo bamuzaala oyo aleeka bonna nabaggalira lumu. Bonna okuggyako akawala akato akatanakuzza mukono mabega. Twayanza yema tufundika n'ebibuuzo bibiri. Ekimu ku byo mbuuza nti singa mbuuza nali manyi nvudde mu periods n'ensiba the following day naye ku makya ssaawa 3 n'endaba nga nvuddemu omusaayi. Bwe zaatuuka ssaawa z'okusaala nga ndaba guweddeyo ne naaba n'ensaala. Olunaku lwange lwali lutuufu olw'okusiiba ne swala yange yali entuufu. Bw'aba yali amaze okukakasa nti avudde mu periods, abakyala balina okukimanya nti si buli walabayo akantu nti ba periods.
era babalako ennaku zino eziggwako khalas asiibe wadde tebitafunyemu wadde okuyimirira kasita kiba nti ennaku ze ziweddeyo wadde tafunyemu programu eyimirira atandika okusala n'okusiiba. So si kulinda mpaka kuba waliwo gw'osanga mu mwezi gumu nga waddayo bwakomawo balake ennaku zo bwe ziggwako khalas ebisigadde biveeko bwesaala siiba wadde programu ekyatambula ennaku zo zaggwayo. Alhamdulillah. Ekisembayo omwana mulenzi yafunyisa abasista be bombi embuto sikkirizibwa okuzijjamu bwe kiba tekikkirizibwa abaana bo tuli bagamba tutya? Ekisooka ezambi swala kingi ezambi eri abaana bano abawala n'omulenzi bakola ensobi tibatwetera ate naffe okukola ensobi bali bakola ensobi bwe tutegeneza naffe bajja tukozesa eriwa ey'okugyamu embuto tuzireke n'okutaataaganya sisitimu z'abaana bano nga tuzigyamu embuto naye kiyinza obakosa gye balaga mu maaso mubaleke bazaale abaana baabwe bwe balikola tuli bagamba tutya tewali bwe bali bimanya nga tugaa nti yali nsobi mwana adamu yenna asobola okukola ensobi kubanga tajja kubuuza nti kati bano abaana bayita batya brother waabwe ono taata waabwe tetubisinzirako ebiveeko kuba nti tetulina kye tulibagamba tebajjemu kakati ndowooza tusooke kutya kye tuligamba Allah gwe tuba tukyayika okukola ezo ezambi eyo okuba nga tubasikamu embuto tubaleke babeere embuto zaabwe insha Allah. Alhamdulillah. Ono mukazi anywa emmindi naye bw'afa tumusaalira bw'oba okimanyi nti anywa tomusaalira oba okimanyi akimanyi tasaala dde ebbali wakitugambyeko nti alina obujulizi wabula taleekaana mu bantu n'omunywa mmindi naye ekirala bujulizi si bwa ŋŋambo. Waliwo abakyala waliwo abantu bakula ku byalo n'atuuka mu myaka ng'agamba musezi olw'enfaanana bagamba mulogo olw'enfaanana ekyalo kyonna ne kusaasaana amawulire nti omusajja oyo musezi mulogo naye lwabukadde nga teri yali amulabye nabo naye ng'ekyalo kyonna kitwala ekyo abo si mawulire kigambibwa bagamba baawulira ani ndowooza n'emmindi zirimu ebika kuba waliwo emmindi ze tukuze tulaba erya ntondi ng'omulalo n'ente ezi n'emmindi gye misanattu eyo si yakiriki zakyuka nawe mwazirabako ate ani atabira kuwaka nga bafuba emmindi bajjajja bonna baali nga bafuibwa mmindi oba zakutwaliza biseero bakiki ndowooza baire eringa sigala waabwe tekamu taaba olite Imam kasembye ebigambo bisatu bina ko baganda tubaliriza bannange so Allah tabaraka tugasina ilmu nkuutira bawalimu bannange okwongera okusoma ennyo naddala Quran al-Karim on daily basis tosobya lunaku toyisawo lunaku naddala muwalimu kyabulabe nnyo eri future yo kyabulabe nnyo eri ebigambo byogenda tugamba ng'oyimiridde emimbali omuwalimu yenna bwe yeesamba Quran buli wayimuka emimbali atugasa Katonda asinga tukosa anti mu kujuliza olwagenda kujuliza ki nga Quran gye yandijja obujuliza ate omuwalimu yenna buli yeesamba Quran buli wayimirira emimbali omugaso gutoniwa okukosa kwe kubeera ekungi era agenda ovaamu nga twetebye mu group abaagala okulwana abaagala okufulumya ono musitule mukasuka eri ebivaamu ebyo ekyokubiri okukwata mu mutwe tukwate Quran al-Karim kandi tirina nnyo buzibu ekitone nnyo ekale ejuzu nga 10 omuwalimu atandikirwako beera n'ejuzu 10 mwezi 10 zibeerewo awo naye gwe totya kuyita sheekh nga n'ejuzu 5 teziwera mu mutwe 5 Barakallahu fikum ebigambo byange bensubiri omwoyo soka bisubira gwange jamani obugayavu bungi ani yamala Allahumma amin. Seka kitigala unensonge. Obubaka eri baganda bafe abatali basiraamu. Ojja kukwatibwa leeti maaso ga Allah. Tomanyi ddiiro oliva mu nsi. Zonna ziyitibwa ddiini naye zonna si ntuufu. Oteekwa kukozesa amagezi agaago ng'omuntu. Weebuuze nti naye ddala Yesu yatonda omuntu. Yesu atonnyesa nkuba. Ddala Yesu tekyaliko ekiseera nga taliiwo. Ensi yali teriiwo. Bino obyetaaga gwe ng'omu nga tujuliza kitaawo ffe kifo ekyaffe tuli bakulisitaayo lukulwe tuli bakalutuliki. Yakuwa Allah amagezi agaago ageetengeredde. Gakozese mu bulambulukufu bwago amazima ojja gazuula. Bingi bye wasangamu bakitaabo bye wavaako.
twakula imamu tufumbira mu nsaka ewojeri teriyo naye waka mukyalo yantonde yalinga naye nga ate emmere yayeewuuma kati twabyerekereza byonna yadde emmere yali mpoomonzi tuli ku gaasi twabyerekereza bakitaffe mwe twakulira amayumba ag'essubi olwaliro simanyi ate no baba bagizimbe baya bbeeyi nnyo anti yetukubibwa bbugumu n'enkuba tereekaana era wooteri erina ez'essubi basasula sente nnyingi kati bibona twabyerekereza yadde mwe twakulira zuukuka teri kya bbeeyi kyenkana nzikiriza siramuka wabula nga gwe okosesa amagezi go ng'omuntu katukulinde ekirungi imamu nalina bangi batozeza shahada munenga Allah ayisiriza ku mpuliziganya eno tulina hamdi gwatuma ojuzi saba Allah atuwe mu ekisinga obulungi Allah atuwe okufumiitiriza omuntu abeere musiraamu nga ye sinza kusukka kaawo wa barakallahu fikum wa nafa'a bikum wa kathara Allahu min amthalikum wa wafaqana Allahu jami'a lima yuhibbuhu wa yarda wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nje kutola omukisa guno okutegeeza gwe munange ti oluvannyuma lw'okuzuula nti ttiimu ya Firaya erese essuula empya mu kusaasaanya ekigambo kya Allah tabaraka wa taala mu ggwanga munda ne wabweru ng'eyita mu kusaasaanya emisomo egituusa ku bannaffe abatasobodde kujja mu masigiti abatasobodde kujja mu semina oba mu dalasa n'egibasanza gye bali olwena okuba nti tuzudde ensonga eyo ne tulaba nga waliwo obwetaavu baganda baffe aba Firaya okuba nga bakolawo production house okuba nga ebayambako mu kwongera okukulaakulanya ekitone kino ekyokusaasanya ebigambo bya Allah n'omubaka sallallahu alayhi wasallama okwetoolola ensi yonna kwe kuteekawo production house okuba nti tuyambako bannaffe bano okuzimba ekifo ekyo gye bujja ekiyinza okuba ekyomugaso oba oliawo mu kisaawe kya da'awa beeyawo nehe tabaraka wa taala. Mu kaseera kano nkutegeeza nti osobola okuba nga obayambako n'obadduukirira ng'oyita ku 0705 999 beeyawo nehe tabaraka wa taala oba oliawo nekibeera nga kyekimu naawe ekyoliba otadde mu kkubo lya Allah tabaraka wa taala kyandibeera mu sadakatul jaariya muzimu ku saddaaka zo ezikulukuta zolireka mu bulamu buno obw'ensi. Teweerabira nti abamanyi baatukubiriza nnyo okuba nga weerwanako okulekawo sadakatul